Yes, PROJOURN Media, Bobi Wine, beyali asubiza okugoba mu kibiina ekya NUP, oluvannyuma ate olugenda mu retreat ey'omukulu General Museveni, wali ekyankwanzi, kyaddaaki bali ku mavivi betonda abasonyiwe, nsonga ziba za mawulire, omupya subscribing, onyike n'akade tweyongereyo. Omukulu Bobi Wine, essaawa zino nga naye bimusobedde, naye ng'ate ayimiridde ku kiri. Akoye abali benkwe ate mu kibiina kye ekya NUP essaawa zino ng'omukulu Kagabo yakegata ate ku MK Movement eya Muhoozi kyaddaaki ne bano abavaayo ne basisinkana omukulu Tibwabula eri esayidi zeri ekyankwanzi yadde nga ekibiina kya NUP ne Secretariat yonna yavaayo negamba nti temwetantala ogenda mu bintu byonna ebirimu omukono gwa Museveni ne bano bo ne bakozesa omutwe omubede oba omunene ate mutu ne balumba ekyankwanzi bino byonna Bobi Wine bize bimunyiza era yavaayo mu bukambo bw'ekitalo n'agamba nti yenna yeetantala ogenda ekyankwanzi ate mutu yeerabirire yeesonyiwe ekibiina kya NUP wante tugenda kukolera ng'abantu ate nga mmwe mudda ebbali ne mwonoona efforts zaffe ez'okuzimba struggle era mu mbeera eyo essaawa zino bafukamidde beetonda bagala basonyiyibwe naye ngate essaawa zino ekibiina kya NUP kyote kinakola decision ku nsonga eyo naye nga mu mbeera yemu Kagabo ye yalagidde ddala nti musanyufu okwegatta ku MK Movement era nga yatandise dda naye okutandika okunoonya kampeyini eya Muhoozi naye ffe tulinze omanyi obudde kye kisinga ojja kiwulira omukulu Kagabo PROJOURN Media.